Kubiriza nnyo. Nkubiriza nnyo. Bavubuka bannaffe. Naddala abeetunuzaamu kamera. Kikola nnyo amakulu. N'ogenda okutunula mu kamera. Ng'ensonga gy'ogenda okwogerako. Ogifumiitirizzaamu. Era okoze okunoonyereza. Ng'era otambudde n'okumanya. Kakati, it's sincerely speaking. Message ya babi itungo Kyagulanyi. Jiyakoze jo ngali mu makage emagere. Yabadde na buzibuji. Babi okuvaayo n'agoba abasirikale makage. N'abagamba bafuluma makage baveewo. Oba abayitire ku muwala w'asembayo obuto omwana we Suubi. Era n'abagamba n'obagamba balemesezza muwala w'okugenda for swimming. Buzibu ki obuli awo? Suubi mwana asoma oba tasoma? Wali owulidde ku kye tuyita co-curriculum activities? Omanyi ekigambo co-curriculum activities kye kitegeeza? Activities ezo is taking a place outside school. Or outside curriculum, school curriculum. Mubwongo bwo owulira ekigambo swimming kitegeeza ki? Is swimming among sports, school sports, or international sports? Oba swimming kwejalabya? Kanzire mu Luganda. Swimming muzannyo guli recognized oba kwejalabya? Gendo okole ku research ku kiyita co-curriculum activities. Mulimu ekiyitibwa sports. Swimming agwa mu kye tuyita sports. So kati babi itungo Kyagulanyi. Omuzadde atabadde mu public gathering. Ngali mu maka gage. Ngatali mu office ekamocha. Ku office ya NUP. Oba ku office ya Caring Hearts Uganda. Ekibiina kye kirabirira ba teenage mothers. Kati babi itungo Kyagulanyi omuzadde. Gwe basalidde kamakaga basirikale ne bayingira. Mu budde bwennyini omwana we waino gendera akole activity or participating mu activity ye ya swimming. Mwabadde mwagala ayogera atya era gambe ki? Tuche chubuze chisoka angoli na mku magizi. Tulemate kudiro wavu. Wetuli mwobu mungi nobu kopi. Nobu tabe ilaba zate. Aba mku mwabare kana. Olimu bed space. Wakua taba nabu noba surira nyoko. Gwomanyiti munti nkute fizo omwana agenze kusomera asomi. Tomanyiti there are some activities outside school. Omwana zainzo kwenye gira mu. Ng'okusamba omupiira, okuwuga, okubaka, you know, okuzannya chesi. Kati mu bwongo obwo tokimanyi nti omwana activities ezina ino zenyigiramu. Omuntu yandibadde atula ne yeebuuza naye babi ayogedde ku kya swimming nno omukyala mutuufu. Kuba emyaka gya Suubi waba yatandika okuwuga nga yatandika swimming kitegeeza omwana ono. Waliwo kye bamubalira ekirala outside classes. Kikyobola batubagamba bw'okugenda okugenda ku ssomero n'osoma si kwe kumanya okumanya kwanjawulo. Katulwaliwo nga nkubuuza nalabye abagujubana Mali Antoniite. Nenga maluku at these dwarfs. These are dwarfs. Omanyi Mali Antoniite yali ani era yali akolangani? Babi itungo Kyagulanyi holding a government office. Babi itungo Kyagulanyi atwalawo musolo gw'eggwanga. Afeedinga ku musolo gwa ggwanga. Okumanya mulimbuzi. Mwimbuzi zezimu yali Canada nga ayogera. Ti babi itungo Kyagulanyi yesonyiwe kamera afe ku byobufuza de waka. Olwaleero bamusanze wakaawe. Atakoze omulimu gwe ng'omuzadde. Agamba basikale mu biro omwana wange agenda awuge. Kati ekyokuwuga mu kifudde ensonga abadde akudaalidde
bannamawulire be basibye, abaana be bakottola leero, ani eyakubye bannamawulire emiggo? Babi eyaduumidde abasirikale bakubye bannamawulire emiggo? Babi eyaduumidde abasirikale bakwate abawagizi ba Robert Kyagulanyi Ssentamu babakube mu kkomera munda? N'otunuulira emmungwa zino. Babi yabalagidde abo. Kyogamba gavumenti eno tekimanyi nti ddembe ly'abannamawulire okukapukyalinga buli kimu kyonna ekiteekenga puleesi mu ggwanga. Kyobola tubagamba musigale mu analysis ez'obuseegu n'ez'okuwaana abayimbi mu entertainment. Naye eno mu nsonga ezeetaaga obwonge, ensonga z'eggwanga muzeesonyiwe muzireke. Nziramu bategeeza Barbie was right 100%. Yes, mu bulamu tuba ne timetable. Abaana balina okuba ne timetable nti kumakya ngenda kukola kino, kino ngenda kukola kino, kino ngenda kukola kino. Yes, essaawa ezo we yayogeredde zaabadde za ssaawa za mwana kugenda kuwuga.